Program Fayiro kumeza tukulisayo kuva mu kumura moko Fayiro eri kumeza jetugoberera ya Clive Kisitu omwana yasaddakibwa ku kyalo Katakala mu mityana ye Fayiro jetulinayo weekend. Omukyalo ono n'owerina Nakyanzi ye muto w'omukyala Veronica Tebitendwa ng'ono ye mukyala yasooka mu maka ga Kasolo nga lwekyo Kasegu tannafumbirwamu. Nakyanzi agamba nti byakwasa mukulu we yandiba nga si bya kusaddaaka mwana wabula ensonga z'abakazi bajja ezitera okubagulumbya. Abasirikale bakolera ku woda za mukyala oyo Kasegu. N'abagamba mubireete basanga waggulu ekifundikwa ky'omusika wa kitaffe. Kyava bagamba ebyo byonna mubireete bye byawongo mwe basaddaakira abaana. Ne bakwata ekifundikwa ky'omusika wa kitaffe n'akabbo kaali awo nga kalimu emmindi n'etaaba. Ne babikwata ne bajja nabyo wano wa ku poliisi. Byali bya enemmindi baba yali agikozesa n'etaaba byali bye. Ekifundikwa kyali kya musika wa kitaffe bamuyita Paulo. Kati baba bireeta ne babiteekawo ku poliisi ne bamukwata ne bamusiba ne bamuggyako essimu ne bagitrakinga emyezi esatu emabega. Tewali kye baasangako. Kubanga yali talina kyamanyi. N'okubula kw'omwana oyo yali tannakumanya. Maama ye yamukubira essimu n'amugamba Veero wawulidde ebifo emityana n'amubuuza ate biki. Waliyo omwana eyabuze ewaka ewammwe ewaaba Joshua. Kyava mudamu n'amugamba nfudde maama alabika neera mwana wange. Olw'okuba nti Joshua yali yagobwa mu maka omwo. Kaakati n'amugamba maama omwana wa myaka emeka n'agamba ku radio mpidde bagamba wa myaka esatu. Ne Rozi yankubidde n'angamba omwana wa myaka esatu. N'amugamba si wa myaka esatu Vanessa asingawo kuba Vanessa ye mwana wa mukulu wange asembayo mu maka omwo. Ebyo n'ebyogerwa nze mpulira mawulire naye nga Joshua muyina era yakamala siniya 4 ali muvaaka waali n'awaka. Musobola n'omubuuzaako nti muli gyebaleko gwani ababuulira amaanya ge. Joshua ye mulenzi wange omukulu. Gwenzaala mukyalo oli mulina alina muvaaka Yesifa alinda bibuuzo kati abadde asomera ku St. Jude wane Katende tulinda bibuuzo yeeyongereyo. Era maama we yamukyalira ku somero kati simanyi yabulira. Mwami Samuel Kasolo nga ye taata w'omwana Clive Kisitu we yasaddaakibwa abadde tatera kulabwa nnyo mugoberera musango guno. Wabula yannyonnyodde nti era abadde mabega wa mukyala we ng'amuwa obuwagizi bwonna era ne mu bifo ebimu babadde bagenda bombi. Kakati tetuwulye, abaana tebaasome, tebaakola olw'okuba baagala okulaba nga buli ssaawa nkola ki ntambula n'omusango. Naye ng'omusango gwaffe ekyokusooka, omusango gwaffe gavumenti yeewaaba yevunaana. Bwe batwetaagirako obujulizi tuba wetuli obubawa era tewaliibo kye bakompleyininga nti oba tetubayambye mu kye baagala. Tutambulira wamu poliisi, tutambulira wamu DPP office, tutambulira wamu Kkooti. Webe etwetaaga tubaawo lwakuba nti Kkooti tenatuyita ekola byayo nga ffe tetukola ki tetumanyi. Naye nga wetuli mukyala wange tuli wamu buli kimu tukitambuliza wamu. Ndowoozaera we wava ne kiri mukulu lwanga kyeyayogeddeko nyumba simanyi erimu ebizibu n'ebiringa ebyo simanyi. Teri maka gatabeeramu bizibu naye ebizibu byange si bye byatta omwana wange. Tewali nnyumba etalina bizibu, buli nnyumba erina ebizibu byayo. Kati bwe batonayogera ku biwaamu n'osooka otunulye ebiri ewuwo. Kati ekyo sinza kigenda wala nze siina bizibu, sisera, siroga, naye ndowooza balina ebizibu bye balaba mu maka gange. Ninze siina bizibu byonna. Mukyala wange tuli bulungi, famire yange yonna weeri, siina mwana wange nti onaali gindi. Kubanga nze ekizibu kye nnali badde nakyo kwe kugamba nti ate mukyala gwe nina si yazaala abaana. Awo ffe abasajja wetweraliikira nnyo. Naye nze wange tuyawula. Nti oba ono yazaala ono, oba ono yazaala ono. No, mami waabwe bamwagala era abalabirira bulungi. Tewali mwana atasoma, tetulina bizibu. Kasolo agamba nti waliwo akakwate kanene wakati w'eyali mukyala we Veronica Tebitendwa ne mwami Ssonko. Naddala mu nsonga ez'ekisamize era n'okubulawo kw'omwana ono. Kunoonyereza kwonna kwasonga ku bantu bano. Ekisooka baakukyalo kimu
bwove wa Sonko odda wa Veronica chichimu ekyoku kyalo kyejo bayita obutega bo ova wa Sonko baula lusalo salo bawamu Veronica tebitendwa sija mwega nti simanyi nemba de simumanyi okuve mabega Veronica tebitendwa mutabani wange omwana wa mwanyinaze yawasa mutowe bwawasa mutowe nitubane family yo noluchi noluganda Veronica bamukwata lutu ya soka mutabani wange yasoka kubiranze nangamba senga mbadde nsaba ojjo neyimirireko ku mulamu wange nimugamba Mike siriwo kubanze nkolera mu bindi nimugamba siriwo nangamba mukona anasobola ko ye konze mudamu ntigeza akokole ki ulabe hira nasituka najja wano namusaba okuyimirira mulamu we nesonko okuyimirira bintu yamuyimirira nti amumanyi kati ekifaanagana nga banagamba ekinganga banagamba nti mwami kayira tomanyi mukuluka bushenga bwekifaanagana bwekityo kubanga tosobola kugamba kati nganze sinzaga nti simanyi muganga kuba neiba wange so obwo bulimba bwove wa Sonko odda wa mama wa Vero era bwe bakwata Vero Sonko yaita nakwatibwa jukira omulundi ogwasooka gwe nakugambye nti bamukwata ne bamweyimirira Sonko yajja ewange nanga muliraanwa nzize okutegeeza oli omukyala bamukutte omanyi nina bwe muyita ebyo bigambo bya Sonko nina bwe muyita tuli bantu bawamu akati babadde batusabye sente okumuyimirira. Nemugamba mwami Sonko, nkulaba mu biti bibiri. Oli muzadde kimu, ekyokubiri oli muliraanwa wange, kubanga ekyo kiwoteri kye kyazimba kindi maaso. Naye ku nsonga y'omwana ono eyabuze omwana waffe, mbadde nkusaba ku lw'ensonga ezo bbiri obuzadde n'omuliraano, ensonga ezo ozidde wa? Ozidde ebbali. Waba muyimirira bafune omuntu omulala bakola ki? Kumbe Katonda andeetera abatimu okubalaba. Nagamba nedda nzize just kutegeezaako butegeeza naye sinza baleka mukomera nina mukola ki nina mweyimirira ne mugamba bw'obozze kuntegeezaako butegeeza genda okole ki okikole naye buliba bwe buti nga tuli bameka babiri simanyira kigambo gye kyava era bwe bakwata Sonko kye namugamba mugamba nakugamba kubanga yajja kundaga ndoza okujja kwa Katonda yamundeetera andaga omutemu kubanga ensonga bbiri ze namuwa omuntu omusajja alina amagezi alizi mumala okulonda w'ekyokkola ki ekyokkola namugamba oli muzadde ate oli muliraanwa wange naye ku lw'obukulu bw'ensonga ezo bbiri ne ku lw'okuba nti oli omukazi muliraanwa kuba muliraanwa waba omutemu omuwona yo ne bamutwala teryayagala mutemu muliraanwa naye oba nti omuntu yatemudde omwana wange gwe ndowooza gw'oyagala okweyimirira nga oli muzadde ate oli muliraanwa wange tugenda kusisinkana mu budde nga buno era Mukama yakikola kinayigamu ekyo nti Katonda yali andaga omulabe wange yamuleeta ne mulaba era bwe bamulumiriza nti Sonko yabadde mutetwakyewoonya Meja Muwanga mu kaweefube w'okulwanyisa ekisaddaaka baana agamba nti nabo tebatudde ku nsonga za Clive Kisito ninzi neŋŋenda mu maaso nga nfolowinga keesi eyo neŋŋenda mu maaso n'okunoonyereza keesi eyo era nenzeyo ne keesi eddala ze tujja okuzula era nayo ziri mumitiyana ezo tujja zireeta mu maaso awo ziri ku muntu y'omu aliko ne files endala ontegera bulungi nenzuula nenzuula n'abalala kale tali ku fayiro emu eyo endala ebirala tubizuuleeyo tuzudde ebintu bingi kyenjagala kutegeeza nti ebikorobero bingi tubizudde mu basawo b'ekinnansi ate abala beeyita abasawo ontegeera mulimu abatuufu abeeyita abasawo abeeyita be basinze okukola ebintu bino kubanga bwamaliriza n'agamba nti njagala oleete ente embuzi ey'amagulu abiri abasabye muntu amaze okukubba sente n'ennaku zino waliwo keesi eddala gye nakamaliriza eyo nagimaliriza ng'omukazi atwala nuwa namba fayiro jja gikulaga nuwa namba omusawo amugambye kati yali mujje ku nuwa yali musaziza mwana ontegeera tekakati bintu byona kakati kiwedde kakati leeta nuwa n'endagaano yaayo mu kiggwa ate wemala okutuuka mu kiggwa n'endagaano emmotoka tevaamu Rachel Kasego, mama wa Clive Kisito,
aganti esuubi lyonna kati libaali mu ofiisi ya DPP wamu n'ekitongole ekiramuzi okulaba ng'obwenkanya bukolwa. Nze kyensinga okuyaayanira mu kiseera kino kubanga omusango guno guzze gulina obuvuyo bungi. Kyensinga okuyaayanira omusango guwulirwe bagukoze listinge gugende ku trial tutandike okuguwulira kubanga bwe banaagenda nga bayimbula abantu tetugenda kufuna kituufu. Era nga amawulire genyina nti guyinza okuleetebwa bwe gunaaba nga enteekateeka zikoleddwa omusango guno guyisobola okubeera nti guwulirwa mu mwezi ogwokubiri ogwoba ogwokusatu kubanga ebyokola byonna ebikozesebwa byonna tubirina n'abalamuzi bwe bali abasobola okuwulira omusango guno tugambe kino yali emu ku step oba ku nkola okutunuulira eddembe ly'omuntu bwabanga nga ssemateeka bweragira. Program Fayiro ku Mmeeza ku Bukedde TV webala okutambula naffe okuviira ddala ku ssaawa 5 ez'ekiro nga tugoberera Fayiro ya Clive Kisitu omwana w'emityana eyasaddaakibwa baamuggye ewaka mwaka 2015 n'okutuusa kati abazadde bakyayaayaanira kufuna bwenkanya. Programu eno egendera kulaba ng'abantu bafuna obwenkanya kubanga obwenkanya bwe buzaala obutebenkevu. Waliwo essuubi nti omusango guno gugenda kutandika okuwulirwa mu mwezi ogujja oba omwezi ogwokusatu era tujja kuba twongera okugoberera okulaba gye binakkira. Nze Richard Kayira Ssaalongo nkwagaliza ekiseera ekirungi tuddiŋŋane olw'okubiri olujja ssaawa 5 ez'ekiro nga agataliiko nfuufu ga kaggwa. Program Fayiro ku Mmeeza.